Amanya ganga za Nampima Angel. Ngane bazanya abekibina cha Youth Power Uganda okutubererawo mu COVID. Batretera ku bintu ebisinga ebyokweyambisaako kugeza ng'emmere n'engoye ebintu ebibeerawo mu bulamu bwa bulijjo. Era tubeebaza nnyo ku bye baatukolera. Batusanga mu group naye nga tutandise oyiga emize emibi. Ezinene jampia groups. Naye kati ne batubuulirirako era ne tukyusaamu. Naye batusuubiza okutuleeterayo ku biwalaani tutandike okuyiga okutunga. Era nga tukyabirinda. Tusaba era babituleetere. Twebaza nnyo Youth Power Uganda.